tegede kuba olusi byenjogera byagalako obujulizi. Lawyer ayitibwa George Musisi, lawyer wa Nuupu, awolereza omuvuka gwe bayita Musana eyavuma Kabaka. Kati ebibiri obiconnecting otya? Ebibiri obiconnecting nti lawyer waffe ow'ekibiina awolereza eyavuma n'atyoboola Kabaka wa Buganda. Mwagala kuntegeeza nti era eri ebyo baba tebabitegeera. Bagamba bulijjo omulimu gwammwe mwe kuwulira ffe kwogera okutegeera nako kwammwe temutukiriza kubategeerera. Bw'oba tulina wootegedde okubuuza nga bwanika bwagambye Makolo nti jangu twogere oba olya we munaaviirawo mujja kuba mulina kyemukoze ki. Naye ng'ebyo tuvuddeyo nti eggwanga lyaffe tulitwale nga kkulu gye tuli. Abantu abamu nze mbaga nti nze ndi mu evening of my life. Ne wano mu maaso gange ndaba abavubuka bangi 25, 18, 3 bo bakyali mu midday yaabwe. Nati afternoon midday. Naye abantu abali mu evening ate baagala kutukozesa abaana baffe n'abazzukulu bajje nga bonaabona. Ebintu bino mmekisirawo kyensembyayo oli yagambye ekintu kyogamba okwewamba nze kyantuuseeko weekend kizibwe wange kizibwe se mwana mwenyo yagenze n'afuna abantu neyekweka ne bagamba nti bamuwambye. Sisabange bamuwambye nti nenga nti njina bebimanyi katulakiri banoonye ng'ali mu kifo eki ennaku esi naye kali nga bakugamba kali nwanona natisatuza nti bamutwale Kongo ne bagamba nti mugende Kongo. Mukulembeze ennyumba ekutta omuliro odduka nodde eri wabweru kyokka olabula abali munda nti kyetulimu kiri bweki. Nuupu esobola okutegeera amannya olwaleero njogedde kuli minaana olwaleero njogedde kulimu mukulu Makolo Kavuma soogera nga kigambo kitali verified. Ebyange byenjogera mbala bikolako research. Ate biri mu Sabamba Kristo kamunanje tulaluza mu byakola nyenza abakulu nambala mukizza nenjala okusoka okwebaza abejo nakubyagadde naye njagala abejo omanye nti mwebwe nnyini mwe muletedde Buganda ekizibu lwaki bwenga olina ekibiina ekikyo simanyi lwaki oba watengula otya okuba mu kibiina kyato gyowegatte wano kwatuze tubiraba era ensonga lwaki abantu bakola ki babavumirira. Ekyokubiri bwetunuulira n'ogamba kino Lugongo yatalina kwesigibwa bw'otumanyi kino tulina balooya ab'omugezi abali mu Buganda naye nga wano John Patrick Mbabazi bwe yakola ekibiina kye bajja ne bamwegattako. Kakati bwe kiba nga bo basobola okufuna trust mu muntu eyajja n'obukulembeze buno kati ogaana otya tekyagulanya okwesigaani Lugongo yasoze endowooza tuve mu bino ebyogamba nti no tugenda kubuukira weevu naye tuze ku drawing board bwe kiba nga Bejo olina ekibiina kye sigala mu kibiina kyo bw'oba ofuna abantu bafuna oba tobafunye gwe kuba musa.